Badimale, owulira, olija tuwalira nsonga daife, oyo omukazi omukulu oyo kadaga. Wegaisa mbana abantu wana walemo tulongoseze nsonga daife, tuwalete papuledo. Oliwulira, aye kadaga tiyafuayo. Owulira, ekine yambuza bulumi, sante deni nayo ninji. Nze ndi mukazi, sante zange za mukazi omusajja yaduke waka. Owulira, olokuwulika sante kena kwatanga kako omusajja nga nkabba. Nentwala wa? Ekine yambuza sante zange nze njagala sente za atanyiza n'okujjamu empale. Natekayo obukadde kyenda. Owulira, ezo sente zaali za mukazi njagala sente zange. Era Museveni bw'otasituka. Noja, nene mpale byona ekikkiriza wansi nje yangula. Mare njitenge wali, ne kadaga weno otekere. Ndi mukazi ayina eyangwire lwa sente dange. Nenda sente dange. Nenda sente dange ne neesayo ze tyadiiba. Owulira, sente dange zaali za mukazi. Nani mukazi tyaina onyama nandikolere. Putain.
Natia kutia ntino kansuwa lo kubabana bano. Government yonzi bituwajibu use.
Ya mazima. Ekibiina kya basuubuzi kya bachi. Tusige ebifaananyi. Ekibiina kya Donamiz munna Uganda yakatuuka. Ayagala okumanya ani nannyini kyo. Ekibiina kya Donamiz ekyo. Ekyabba ssente zammwe. Era ssente. Process ebadde etya. Muwaayo bubi ssente mmwe muwaayo bubi. Kuba tuwuliyo nabanja obukadde. Kyenda. Kyenda. Gw'obanja bumeka. Nze manja 15,000,000. Ezo ssente muzi. Baatandikiranga ku 10,000,000. Emitwalo 10 omwezi nga bakongeramu 3,000,000. Justice will be revealed. This is the video where we are in the parliament with our committee and chairperson. So we want our man, Madam Speaker. Honorable Munyago, anti-corruption, you know, Afande Nakarema, Idi Finakarema. We are calling you to participate in this. You are keeping a deaf ear, but for us, we are dying. Ugandans have died. We have lost properties. Our families have separated. We are distant. And Corona came in when we have nothing. Now we are totally down. Me, I'm a professional teacher, but schools were closed. Now I'm suffering. Yet the videos are here when the president is launching this organization. So we want to help. Madam Kadaga promised us. Come and help us. Give us our money. Abantu bangi nyonyo tuli abantu nana kanana tuli mu bitundu bya mikono Masaka Arua Gulu nana balina yo office ebulango no twabula bangane ku ma TV operation under welfare creation ekuli wa genosale na tukubira omulanga twatuka kone mu office okke nyingi ke nyingi twaje twa personal assistant wo neti mu watu wa feedback tutambude mu buli office tukoyo kuandika iso geno kaka twaja. Twaje no tugambe ensonga zino kujja zikolako nga corona tannaba ne mutubuza this time temubanga yo kukola ki kutaninga app muzeyi petugana mu people power government empe subize elitwa sente za pe amugambe waliwo abana abaze betuga olwalo nisi abantu betuze abantu bakude abantu musamba era mulino kutwafira tulino kujulizi bantu nana bakude polisi ina report polisi ina report sente hey ina ngade zera sente sai timu akora report sente za pe tukoze statement ya chibuli
record Kampala. Cheche chita gena maso. IGP bayo we report. Madam Speaker, kutama we report. Echibina chini ani ya chani chani. Echibina chini echa dunamiz. Ani ya chita andika. Izengo muna Uganda mtu wa wansi. Kasanja mwopisi nesanga yo. License nganda bali okola mu nsimbi ngeriyo license ya Central Bank eriyo license ya Humura Uganda Monetary Authority ize eriyo license ya KCCA nze seta kumanya na kitado chintu mu percentage zange kiba kya government kitageza kiri authorized kise makuwa matu kiya ne insurance jubi insurance but wewe batwe sente za sente zino mwaka ziterayo banga chi sente zino twasitaka mwaka kucha ekibina kya galwa mwaka guwedde chagara mu December ne kakati tutambula December nga sakuri mukutambula tuna jitapuse tukabye tukabye tuwandise speaker tukuwandikira honorable munyagwa twakuwandikira honorable Muhammad Sereko twakuwandikira honorable Latif Sabaga mwema twa petitioning ya mu parliament nga tusaba madam speaker aveyo alonda kachiko akakole ku nsonga za pinga kuduna miss specifically kwanga tukoye jumla baona lebo mwana tuwa wandi kide mpala mtu mpala mtu nache tuyambi mpala mtu tuyambi kwa sasa temu yake mtu yambi mpwe mtu wa mazima kwa gara sente za kwa kwa gara buya pimu na Uganda wa wansi leka la gara kuchanga tukawa wa msefe nchisimu kukuka ngeko kumanya mtia bantu wali yeno wabona wabona wati tava yoko na kina tuyamba msefe ni ayamba buliomu na wabantu ente na wabantu sete bani abalaba kulila motoka kwa wati tatuyamba wati tuwana wana atuyambe kwa wati tujabu ziku Elanga unonyo omuntu ali mbuzibu yadukire uwo tuli mbuzibu tugenda genda bali baba sobere bali yao bakumeza akola nkoleza omukulu ono mumumanyi bulungi ya Mayanja Fred abantu babadde batandise comments TV aziziri wa online NRM ekirayika yatuwadde sente tujje tuzibandize sente zaabwe naye nga tusigala tugamba nti aba NRM nabo banna Uganda ate ekyokuba nti abantu bano ba NRM tekijjawo nti bababba sente zaabwe gwe tukumanyi bulungi nnyo oli wa people power era olina kansalo we machinja addako etukulabako ne muzi groups nga timu Kyagulanyi etukulaba mu swago mbeera kisom nyonyola munna Uganda kyekigenda mu maaso ne chats musigire ekifaananyi mbeera ki abakazi kibayamba bweyambudde anti babadde batandise twabipanze abakazi biki biki ebyo nga womanyi nti Museveni era abane projects ate ezikuba amawulire okulemesa otuuka ku banna Uganda tangazamu sagala babuzaabuzibwa abalabi njagala buli omu akitegere bulungi kino government gye tulimu nzibi babbi ekituleese wano olwaleero kulwanirirako abantu n'okwerwanirira ffe ffennyini oba ntegerekeka bulungi nti ekitongole kino kyatongozebwa gavumenti eno eriwo abantu nebatandika okuteekamu sente zaabwe nga investiment gavumenti omulundi gumu n'ekikola ki n'ekiggalawo mwate ekitongole gavumenti yakironki nga Museveni yakironkinga wamala okironkinga ne mutandika okussaayo sente bwe mumala okussaayo sente n'akiggala omwaka mulamba nga kiraninga era abantu baali bakola bwe bati basubizanga abantu nti invest with us ofune amagoba ga bitundu amakumi asatu ku buli kikumi oluvannyuma lw'omwezi ekyo muganda wange kyali kizibu okukkiriza okujjako ng'okirabyeko baagaba ssente ezo okumala omwaka mulamba naye omulundi gumu ne bakiggalawo omulundi gutya gumu ne bagayirayo sente z'abantu ezaaliyo nga investment mu kukiggalawo omwaka mulamba gwetolodde kati tugamba kuba tuli mwezi tugenda mu gwa mwenda gavumenti tevangayo kutangaza lwaki yaggalawo ekitongole negayirayo sente z'abantu we twagenda ku FIA Financial Intelligence Authority batugamba nti we are under partnership mu mateeka ga Uganda aga financially teri partnership esukka abantu 50 abalooya musobofaano mutangaza mwekyo omwogezi wa FIA yali ku TVM n'agamba nti we are under partnership bavayo batwagobo kakafo bulaga nti ebyo partnership esusa abantu 50 baleete batugestalinga nti abatuuze be bali abantu abanga ina license buli kimu fe twagala sente zaffe sokatekeri mukunyonyola eggwanga gumulamu awo abantu bano license tubikula n'omulamu okuba supervising twagala sente zaffe tubikula
obubi bwa government obubi bwa government kwacho tuchabya dalant government yenyigide mukubba abantu ndoza aliwo project nga yakwavu wazaba na Uganda yongero otangazemu ekibina kino mwachi bachingiranga ba NRM ba na Uganda bonna kanana ke bemogeddeko bachingiranga ba NRM oba ba na Uganda bonna ngabola abantu ba na Uganda banji buli mwali na jagwa ba na Uganda banji naye opportunity bwebera bise nzo subwo kubanga oli mukwano gwanga nengo liwe nale nenkuyito labechi opportunity nganjirabye natadalangeyo banga bine bisa bitogerako bya mwaka guwedde mu January kati gwobanja sente meka gwe manje ngabonda bano manje milioni 13 zinateka mu nsonge eno ngiranzi teka mu kumulamwa ngangute kumulamwa inspiring with the creation kubanga yali moto yekitongole kino electronic national government yekimanyi mu 7 ya kidonchinga ku imperial kuimpiriolo yalo wali kati tugamba nti wabanga bana babisi babe abaite bakomeo batuweshendeza kubanga zisibiddwa kwa accounts bazi freezing niba freezing ya ko sentezo tebabutubulira nsonga lwachi ba freezing accounts sezo okitegera nti okukweko bana bubi chetuli mukulaga bana Uganda nti kati negwanga temukyali mu muntu asobola kuyamba mulala nya debitongo ya mateka byo nawe ebiri tebichakolera bantu wabula bikolera muntu mugenzeeko mu mateeka ku polisi okuloopa ekitongole kino nga tewali akikwata ku polisi gye twasookera muganda wange batugamba director yabula naye director yabulira mu ggwanga muno Uganda onkakasa otya nti gwe nga polisi ekitongole kiri equipped n'ebintu byonna byonna tosobola kuzuula muntu ayekwese mu Uganda muno nga nina batugamba nga nti bazi tracking kwayogerera nende batulaga nti yabalemye okukola ki okukwata ekyo kisoboka kitya ddala mu Uganda eno ngobosibubbi okitegera muganda wange tuwandisa amabaluwa mu buli ofisi yonna parliament twatuukayo ne tutuula ne minister Kasaija ne prime minister Lugunda ku mmeeza emu ekibiina nga kirimu abanene bangi kyani kyekituwa by'omutwe tangaza munna Uganda eneringa bitcoin bikare bitcoin ya bitcoin ekyo bakita cryptocurrency tayide jute di mu Uganda tuchimanyi fenna tuweza kungama te kitongole kyali licensed by Wumura ekitongole kya government ate kikola mu cryptocurrency ate gomanyi tali mateeka wano mu Uganda ekitegeeza ati noba wekwese mu bubbi otandiko changa bannansi obabbeko sente zaabwe kumulamu ogwo kubwavu wazapatandiko kwegayirira buli muntu ade gyali ngaayita banaye gundi tuyambe omuntu maaso okuyamba abantu bonna mu Uganda lwaki ebitongole tebikyakola buno obubbi obugenda maaso twagala buli muna Uganda gyoli obumanye obumanye nti eno government kati yafuuka babbi bakondo tebakyasobola kuteega butezi mukubo wabula bakuteega mu ngeri ennungi ne bakubba n'osigala ng'oli mwavu so baababba mirembe nammamukiriza mwazisangayo nga mwagala nga mumanyi nti bagenda bongeza mu mateeka twasirengayo mu mateeka kubanga nakugamba documents zino muzirina nga musayo sente ezo salama leta documents ezo Gano. Sino sina license ya government. Zawe bwe kitongole. Pole. Bobbi. Obosibubbi. Ezo zonna yo insurance. Yes. Nga company insurance nga billion. Obo bubbi. Biebyo. Government esasula abantu sente zaabwe. Yes, abadde bakatwegattako abantu. Tukirire wansi bambi abantu batini abaliwo. Bannange kyekyo abantu babbibwa gavumenti babaferaafera ne bababba ssente zaabwe nnyingi muwulidde abakyala beeyambudde bakoze buli kimu era basazeewo okwegatta ku honorable Kyagulanyi ya salama